Encha ya lero ku kitebe ekikulu ekya Uganda Muslim Supreme Council, ekitongole ekyebyenjigiriza, ekitwala ebigezo bya Islamic Primary Living Education, wansi wa Uganda Muslim Supreme Council, kitegeezezza ng'ebigezo bya P7 eby'oluwalabu, eby'omwaka guno bwe bitandise olwaleero mu butongole, okwetooloola eggwanga lyonna. Okubategeeza omulimu omunene ogwatukwasibwa. Ogw'okubeera nga tuteekateeka ensonga z'ebigezo mu ggwanga lyonna nti tugujjako akawuwo olwaleero era gutandise mu butongole. Ssaabawandiisi ow'ekitongole kino ekya Islamic Primary Living Education, Sheikh Ismail Kazibwe, ategeezezza ng'abayizi bwe batandika okuwandika ebigezo bino okwetooloola eggwanga lyonna olunaku olw'enkya. Eyo yonna amasomero, abakulu b'amasomero n'abayizi tubategeeza nti ekigezo ekisooka kitandise olunaku olwaleero, eky'okubeera nga tuteekateeka abayizi baffe basobole okubeera nga bakola ebigezo by'okuwandika ku lupapula olunaku olw'enkya. Bano bakutandika n'essomo erya Quran ng'ebigezo bino byakumalirizibwa ku lunaku olw'okutaano nga bw'alambika. Olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi 16 tugenda kubeera nga tusooka n'essomo lya Quran ey'ekitiibwa. Olweggulo tujja kuddako essomo lya fiqhu. Olunaku olw'okutaano ng'ennaku z'omwezi 17 timetable esemberayo ddala, tujja kubeera nga tutandika n'essomo ery'olulimi oluwarabu. Bwe tunaamaliriza olweggulo tufundikire n'essomo erya tarbiya. Kyokka bano balabudde abo bonna abasuubira okwenyigira mu kubba ebigezo bino nti anaakwatibwa kaakumujjuutuka. Abayizi oba essomero oba head teacher oba invigilator yenna aneetaba oba anaakwatibwa mu kukoppa kajja mujjuutuka. Ekisookera ddala poliisi eryaweya yeerinze ripooti nti oni akoppye emutandikeko. Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council, Sheikh Abasi Sechanzi Mulubya, abayizi abakubiriza okubeera abakakkamu n'obutatya bigezo. Kubiriza abayizi abagenda okukola ebigezo bino okweyisa obulungi, era bwe muba nga mwetegese bulungi nga mwasomye bulungi ebitabo byammwe, insha Allah mujja kubikola bulungi era mbiyite. Sheikh Juma Bakiti Chuchu yennyamidde olw'abavunula obu by'emisomo gino egy'Obuyisiraamu. Our Islamic studies should not be confused with the terrorism. Islam is not terrorism and terrorism is not Islam. Nga tukola ebigezo nga bino mu lwatu, abaana babikole era bamanyi n'ebivuddemu, n'ayagala obbirabako ndowooza akkirizibwa obbirabako. Nyamanya biki ebisomesebwa abaana ne biki ebisuubirwa okuganyulwa mu kyo. Abayizi abasoba mu 15 mu 2005 mu 5 be basuubirwa okutuula ebigezo bino. Songa ebifo ewagenda okuwandiikirwa ebibuuzo oba senta z'okutuulira abayizi okwetooloola eggwanga lyonna ziwerera ddala 291. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulu.